Aba tulaba, aba tuwuliriza, tuwaniriza konyo mwiki ya fene pia mu Uganda kuba ku YouTube channel ya fene ya Uganda eyogera. Tutindize olugendo tulina lukolongo wano studio bajita bad character eyomu ku musajja amanyiddwa nga Kalifa Aganaga CEO ageza kwata tuze tumukyalirako aba tuze tusolo kwata tujjo kumukyalirako ko tumanye ebiki ebigeza kwata nga bitambula mu bulamu bwo bwa bulijjo obwoolyawo naye mutamanyiiko byobadde mutamumanyiiko tugenda kwata nga tubimanya wano ke kadoba olugendo nolusa dokwata tutindi gokwata nga tujja okumanya Kalifa nengeri jageza kwata nga abera mu mbeera enmu owa endala kubuzaako n'okwanirizaako nze Kakalamu The Answer tuli ku YouTube channel bajita Uganda eyogera genda okole subscription muganda wange zokwata ngomanya ensonga nyingi nnyo tulina omukisa ogw'enjawulo nti olwaleero tuyinza okuba nga tulina ebyama byetugenda okubotolako oba oli abyo badde tonakwata ngomanya ebisingako ko ebyo wawulidde nebye twagala okwata nga tumanya kiki ekituufu ekiri mu kampu olunaku olwaleero Kalifa Aganaga Anna kiri wano. Mpya. Ah just mba mba bamunganzo omuntu just. Ndiwo mulamu le Kalifa. Buli kasero vera tu. Nja ku mulanga nkuze nga mazo kugaggawala maze okuyamba bana mu get mazo kuyamba abantu bekabu wa mazo kubere dobozi lyabwe mazo kuberira wabavubuka abataina mwasiriza bataina mirimu. Okay. Nga mazo babererawo nga nawo benyini bangambira dala musajja wa fikati wumula. Nebwe mpumula mamba lya zamanyi. Nenga kutwalizwa mwe balikola. Mwebali kusima. Nsoma tubuzeka abatulaba otuyanjulire. Ye mana abatulaba manya ne dobozi bampita Kalifa Aganaga mchibisa dati akabonero ngato ngenda kwesimbawo Lubaga South kuwa MP bila abiri mugumu. Okay. Abatulaba wabango tulinde Kalifa Aganaga yomu kumuntu gola banga ali so hard working. Sigu no mwaka guka wabula ne 2018 bwatu boyali 2019 ya yingira ntwai tuloza ntuboli ya wainzo kubira anga sako mkono wabula tasiza mwoyo chintu wachashi tuwaliza daladalo kutualize wabula kupresha tubira tutunyutuwa ya wayamu oboli ya kumanya baima babu tamuza bati ya utatila kubate ngo balaba mbivulungebio mpola so wawetuli mpola tubira tuchakwata kuchintu chaba imbi Kalifa basa ininze ya basa ininze this year tuina mu Rachel Namiro tuina mu Fresh Daddy ya kwezi virgin tuchiwalinga virgin ya gula wechi intu chino then tuwa yonge deko mula bamita Chris Jones ya muli kutams and conditions chi ya na tsoke dala kukule o Fresh Daddy akwaze mungi akusikiliza okudamoku okusaininga yaba la kweze bulungi chichi akoze bulungi nyo ne chituwa manyi ntulaba nti no tusobola nti kati stai muzino ekiroto change cheni nanti ndaba nti bisawe mbiraba ndaba cricket oval ndaba nambole ndaba zona zi freedom city neyo waimbi tukole ebivulunga tuise bantu ne wegayirira abantu gundi nkolera akalango gundi nyamba okitegeera so kati zinyala tukukuba nti nkuba nambole nga njikuba n'abayimbi bange bokka okitegeera tukole ekivulunti Christmas tukube ekisaawe feka okitegeera nga tutwegayiridde muntu mbu gundi jangu so kyovula banfuba okulaba nti buli omu abenga amanyikiddwa nga ayinamu kumaanya matonotono okitegeera nange bwebayimba nebayimba nange nenzija nenyimba olunaku tulumala radio station esobola okukola ekivulu kyayo nebakimba nenkikubalumu so terms and conditions kize muliko ne bana abantu contract oba byaseruganda era tubaka era bitukkiriziganyako nga abantu nga omanyi business nenga ekikulu fena tuli bavubuka fena tugezaako buki tugezaako bugeza byonna buli omu terawo opportunity kati kisinziira eri omukisa gwe guli n'akikuba alina gezesebwako paka ddi wotegeera nti kati ono biganye kanviiri anviiri bozaina abantu ambaosayininze bo wati naddala nga jogo osayininze abantu baagala nti ono omusajja ngaatobye Kalifa n'amalako naye Neda music inti no ichikulu kati buli omu asobola okufuna mu music we ati ani wabata hitinze kati abaana bojja kwesanga nga tamanyi nti no luyimba lwe tusobola okuvaamu sente ku YouTube ku iTunes zisobola okujjayo tusobola nti kati sawa zino ne bwaba takubye hit ne oluyimba lwe nenduteeka ku page yange wali ugenda okulaba nga lufunye views bajja laba of which is views ezo nandi badde sizifuna kuba sawa yo nandi badde sina oluchiru yimba ne page iba inzo obutamusasula kubanga inzo kuba account inzo bate
tenaba ku developing akutuka kusasulibwa kati kitegeza wakawe ne bwamuteekayo abantu oba mufunira buchi bwerere bwenkwa ata wakawe nze wadde upcoming ne mukwata ne muteeka ku channel yange abantu kuyange basasula era wali statistics ziraga nti no luyimba luvudde mu sente bweziti zine mugambo luyimba lulaba luno gumwezi guno lukoze sente zitya bweziti ntwala ko percentage bweti ntwala ko percentage bweti so asobola kubanga akola nga wadde kubanga nzore da account yange ekola sente techita gisambu na ina kumala kuba hiti kutandika okola sente cho so chovula nzinjigiriza bana chibaito okola sente mu mchi mu music ochitegera okubera nga ali nange asobola kwata ekivulu nategeka nakwata sente nateeka na gamba kalifa ntegeseze ekivulu fenga babadde karakira tugeneze nkoze eki zeta dem nezo bata ina hit ninga ina sente ate asobola tegeke ki ekivulu bwategeke ekivulu nga kitegese kya bad card fube tujja ne tuyimba fene tukolekitinga at the end of the day funam nechibina nechikola ki ochitegeda so kati tuina kuiganga nti kumanya nti no business mungeri sinti wa kubambo ina kumala kuba na luyimba mbo bakuhitinga kola sente no okay so kati njagalo sokoto kulye ko chiche kitufu ekiri mu bad character right now nga twatwe je twalabyo sayino nabantu bo sayininga na sayininga je just abantu ne bati abamu ne bateka ya maulira amakatali yo mwa msajja wa mugo ne bateka ya maulira amafunti no bichi mugobye nenga wo bato msajja tatu gayentu ba mugobye ataka ongeze ntulaba atuaka ya yo luyimbo lutu kugamba kutuba disproving nazo sene nsirika ngamba kanda ba abantu kugamba kulabira dalanti wa manyi wo bera ko mukazibo soka nola batakwagaliza nola ba majige bakuba omala novayo nasusene mbalina ne bakuba majigo nago nage bagala okay utwamaze ntu ba disproving and tuina ne chipi atebo benyine barani ko kuba amasimu e banaye mukatuwereze e banange ushitegera so chenja galogeza ko gamba bantu nti buli omu bumuleke aiteo okay ushitegera nzinjimanya abantu gola balemesa fresh daddy tebalemesa fresh daddy balemesa khalifa okay kwanga bamanya at the end of the day Khalifa like ya funamu ukitegera bwiola bomuntu mbu akugula babogera ku Khalifa niba babagala at the end of the day bamanya business yani ya Khalifa kati tebalemeza fresh daddy kwanga wachi my fresh daddy simu yimbi okay tena chaagenda kola cha amanyi niba manya at the end of the day who is the mastermind Khalifa ya kola chi ya funamu kati umala abantu baleseyo no mwana omulala neba ino kuteka wembera kubanga bamanya Khalifa akola chi afuna mu kitegera so embera tujivemu kubanga Diamond ayambye abayimbi be but Harmonize kati sawa zinomba fumbala baba akabi okay ninga bali tebaina che bali just 2 years back Khalifa soko tubolire ke kitufe kyali okulunako olo show bali baba sasudde oba mwali umwana yetu umusajja yetu alayo kwetwa che kitufe kyali gwinzo kuwasasula Ashoba tusasula mwena shon sasule ila nyinza no neri situ wezili wano Shunza sule na ne ya imba kati ne just nga umanyi nti abantu baina ebintu bintu baba agalo laba. Baba agala bote baba agala bintu bili nnomo. Okay. Ushitegera. Bo ndi no umuntu ayagalaze alaba tamide alabe ku muyimbi nga abuka buka bichi. Chivula nti abayimba bamute bamanyi performing nga tebafuna nyo sente. Okay. Ajanga ine nyimba luimba lwa kabinyo kwa sa naje ku stage na ukitegera kingiza kugamba kati performance olumu enzo kola chi kati bambi fresh daddy yabadde ebintu yakabikola chi yakabiga ntamindi nabayimbi bichanga chaja kubanga yayingida mazina gechi genjima muvera mazina gechima muino kukereza obekira de gukona ko aha kwange jimazini samichira bikira kato jitegera kato msajja watu bambi ya adaba nyiti ndagenda bera mbibi abakazi baba fani baba kuagala fani ye muntu ajja na kubane kisi ngatu uchitegera afunye chance kulaba ko bulunako bulunako abakogera ko ku TV ku radio kata afunye chance kulaba ko so kati echo yali starstruck yomu wagizi yina atachitegera okay uchitegera na atankwata ko katata abantu muline bagamba ne dumso jonwa ji yepanga agana atyasebo kumuku atako so banenga show yali egenda bunwe kati just bana bali bagala okuona nawe bate kaomba mukubye obuchupa uchitegera bebate kaunti bamukubye obuchupa ne nenga no eka akantu katono nnyo kubanga singa wadde kuba uchupa weyandi ingide obwati bandi koze echi
Bandi bade batandikira uno eba ingira uno eba kubenduru benyine be bamusaba. Kati obuvumu yakujjawo obulaga nti abantu bali baze mu kivuru bali basasulide iye. Ngawe era kubanga era bali balanga iye, era balanga iye nakalangu bokalaba yegwe bakulembeza. Kimanyi tufe n'abatusasula ne ba iye kwenyine gwe bakulembeza fresh daddy. Amala agali yao. Ekitegeera. So yeah, he was the man of the month. Hey. So yabadde musajja era nakati. Hey. Ebyo nabye bakoze bamwongeddeyo kati yabadde nga ajizebwa ati katate yayongeredde ddala era ne Gogo egenda yinza n'omuwa ekirabo. Okay. The most Gogo person kati. Kati njagala ompemu kakaseera akiddakiika nga bbiri avudde waggulu ku stage akiridde akusanze wansi kuba gwe yasoose yimba, right? Mm. Akusanze mugenda mu motoka biki byasoose okwogera ebigambo nkyabiddamu oba sibiddamu? Yagambye nti biki nga omanyi bwe baswala kati obuzibu bambi kankubuulira amazima. Mm. Omusajja obuzibu bw'alina. Mm. Bali baabeera nabo ab'ekika. Mm. Bwoba bano baani bamuteekako pressure. Manager abo baboli omwana baagala mujjako omwana we. Kati bateekawo embeera mbu omusajja kati abeera mu mabaala atamidde tafuna budde bukola ki bugira mwana biki. Naye ng'ate nga mbayitako nabo mu mabaala. Okitegeera nga balina abayimbi abalala bali mu kupromotinga n'ogamba kakati gwe singa obadde osula n'omwana sawa zino obadde ogenda mulekawa kubanga okitegeera. Kale kambuza oba manager Francis naye ategeka bivulu. Kati ye mu bivulu mantagenda musuza mu bivulu. Ekitegeera. So kati baabalaba omusajja luli yali baali bamusunirako nga bamulabanga fala kati afunye. Badda n'akakadde naye nadda n'akakadde. Badda n'akakadde. Atandika okuwambala engoye ez'akabi tebazamu. Kati ate maneja atandika okulaba nga ate ye kaafunaku katono kubanga ate taata era amala ka percentage ate nabo ke batwalako. Ate naye kakatwalako. Ekitegeera. Kati ogenda okwekanga nga sente ye zaafuna nyingi nnyo okusinga baki. Bali kyekimuwalanya era obuzibu bwalina bwebo famire emuli bubi. Mm. Batandise omuteekamu embeera nti biki weswaza biki bikikumbe baagala omulemesa omugaati gwe. Okitegeera. Mm. Kati bamuteekamu embeera omusajja tune bamutiisa nti omwana andaba ku stage naye nga abantu people want to be entertained. Yeah. Omutagenda kujja ku stage omugube ajja nyiiga. Okitegeera. Mm. Bisudde abayimbi bangi. Yeah. Sagala kulaba fresh daddy nga bamugize ekintu bwe kityo. Okay. Okitegeera. Kuba tekinyuma. Okay. Ne fresh daddy kimujja kochi najja nazinamu ne fani ku stage. N'omuntu akiraba. Kyogamba bwe kuba kwagala mukazi agenda mwagalirawo ku stage. Ng'ensi yonna eraba. Ee. Singa badda mukute n'amutwala wakanti babakwatidde waka otugamba. Abaliwo byali bitandise okuyitingana nga batugamba nti bwavaayo ku stage amanyi alina baatumanaga mwamu essimu ye WhatsApp. Nagateekamu ennamba. Obulamu bwe bwa muntu ng'omuki ng'omuntu buli omu ebintu ebyabikola ani atabikola njagala ombuulira ani Bobi Wine ayina babi kibagatta ki mu byabufuzi okitegeera ebyo nedda kati nze ate siyingirira bulimu ebyobulamu bwa muntu nga ki ebyo nze tebinkwatako. Chuvula chisogera ngizena na ine tubera na isogera ngako na hivi kwa taga na kufamere mbo mwana au bichi bichi. No. Iwe bibie nga iye. Muntu mochi. Mkulu. Uwaya yombe na mkazuwe ya manjinange wenyomba no wange mugamba ku. So kati wano ya tuse sawa meko kula uliimba ulala. Chupa. Uliimba ya vande oje tuwa kwa za chini chuni. Uliimba we ndipo. Uliimba tugenda kuluta angalo uli rede. Bali mulu mixinga. Ete tusala ndo kugira ati muko kwa kili wakati. Uliimba luna tuwa gala tulute. Lukumanga luli ya bambalu wa hijaki. Nga buli omu na aluteka yu kuchitimba buli omu. Kendo kukakana. Kugambo mzanya angata lufu nyemu. Kati tuwa gala tuluteke yu. Asuhulu lufu nila muda la kasente. Litambu. Ati wakafuse, ati wakabuli wambaga laba kulimba lwa chupoba ya zemu na atumira uba nidatumira wala ali atumira chumba mumanya bintu pia nabibela mba maluku wantu wapa malamu chupa basuliri nera ibigambo kuya imu yiriza badi karakita sebo karifu wongu ngabu unjo wiza wantu wana wolina kati kwe vivyo na hizo zitambla ya tuzi wolira ne kati oyimiridde wa kugwinga bwomuntu nze nganzo omuntu nsubi emyaka nga jinjo okukibira mulale kyo kuyimba sigazenga sobola kivamu kubanga jukira nze okubaye nabo bono okubera abakabinze ni nabanga ndi wakabe. Mm. Ukitegeera nze buliwe manga ndi wa manyi nebembera nabo babera ba manyi. Mm. Kati buli kivula wakati ngenda kutolu yimba lwe bayita kisantizi. Mm. Yeah, ngenda kukoka
ngenda ku luimba lugendo video ya wedde era mande mugenda ba mujiraba kisantiz then nange mbakange muko kubanga bankanze mu ekimala bankanze muko ekimala nainzikiriza nange nenkangebwa nange kambakange mu bankanze nange kambogole mtu labo babanakange bwana abatambika obuchipa wikafu mu bantu abase ko kusanya koloza bali ani MC Cuts nsonga ki MC Cuts team dagala sira bayogira bakudala walowe bakubya ochimba nange nengamba okay omalo no mukolera ni usobola kunga sukira mainji amainji agonze nenga zimba mu nyumba yeah chinna bakoze okay so bade jumpa experience yo mukuru sawa zya kati okubanjaga batide kati batano kudamo kogera ku kigamba buchupa kuba bamanyi oluyimba leo gera promotion Sawa meka. Omzaji adon. Era kati yebasemu kubaya suza akola. Ajana akola kona dai. Suza akolera nagenda baulo gulu. Ya nenga abafani temuti atemugwa mumanyi tugenda kola lunchi. Just na lunch kwasaganya ngo msajjo yobambe kumanga zenda ba mulimu ebintu nganzo omugezi byenda banga bio nina bigamba public ebigambe abali ku mwana naba mukwasaganya bakitegeere nze ngeri gye mbalamu ebintu byange mbibalange yasoma sitambulira kubamba mbu nasanga omwana ne muyamba bikino nkola ebintu ng'omuntu yakola ki yasoma mtula wansi ne mbibala plus times negative ne mbala ne nfuna ki kakati singo mwana oyo agenda nakola ki singa bakwatagana ne bakola concert bambi mazike kitegeere kuba kinzo mubeerera kizibu mwana okola concert kati okay. Ne batula wansi ne batukola concert babiri bambi mazike bayinza okukola kasente kaabwe amaana afuna nkoku percentage ye nagata nini kitegeere ne bafuna kasente ogera mu yuna kalifa yuna simanyo bane nga visa weli sebu visa ina gira bakubanya yuna gira bakulenge weli kati ye omukulu ayimirida atya ku yuna omukulu tulinze bayuna tuli mba kuwasaganya katulabe kigenda maso yali atugenda mama fina ya mugage ya bimusasulira byonna katulabe kinage na maso nera tujaba tubategeza era buli kagwa tubategeza ensonga yali mutwalize waona le bonsere ko yali chentu ona le bonsere ko yali muise kumwa kumazike kuongera mu muza mu mazi sasa mazike gaso kama zike na laba dola wechira Ante umuntu alaba ku bantu bayagala muongera mu manyi kati singa olaba nti bali bamuvuma bamulemeze katateno wabao kati wala bamukubye obuchupa era bamuongedde hit okay awo tujotambulira buli bwongera musonga mwaka ngo oliimba soko ruogere ko producer era gwa ino ruogera ku mukuru ye buli wo mugamba gamba awo big size kalifa ya ino kuogera ko ebye bisinga utwede dala ku gundu limba tusubira fuluma ndi oliimba lugenda kufuluma olwalero luguru tege ku channel za fe ulimba lugenda kufuluma olwa lero ulimba balito obuchupa kitwa bade twagala tubade twagala ulimba luno tubade twagala gama zimechibade kituganyo ku bantu duba tubade twagala ulimba luno akole video kubanga nche tubade tu shooting a video mulu shooting ira muteru nyo nche tubade tugenda ku shooting a video inshallah katinga tubade twagala tuteru muchi video ne audio bantu balime kwe kwasa kati ate kirozo mukichusi zamu ko tituna kichusi era tuli awo na ne demand abantu batuli bubi nenga sendeza video mukuru ya zepolendi obo chati kamunga anti bad character mgana echi chibaita record label Anyway, kali tuli ku Uganda eyogera bwetu tubade tugeza kubatenga atukwasaganya ensonga ne kalifaga na gatwa dobude bebambi tumusanza ali bize ne yasodo kwatenga tuwo budde so kubata tugera ko naye chana kunti oli barumusaze sirufunye muko ka copy ngeza ko mukemereza naye wacha chicha tabuse naye tomanya tujja kwata tulufuna sawa yo nayo na ganzira ya koze production Polisa ganzi ya koze video ya koze audio yo mpola so bwese we chiri weyongere kupata yawe kumira ko mukutu guno mpola ebisinga wo nebyo ebirala tujja kwata tubifuna mpola ata kumira kupera ku 10 zika kambi kansa bye bye.